Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Katugendeko mu ndobeso. Okay. Hello? Alo nyabo, nze bampita mukunja wa BTFM, program Sisimuka, tuli mu ndobeso, waŋŋamba nkukubireko. Ane Mukunja. Hey. Oli ose n'onnyamba n'onkubira. Mukunja nnina ekizibu, Mukunja nnina ekizibu, nfuukidde ekizibu. Hey. Mukunja nze nkooye omusajja okummanyira okumbonyaabonya. Hey. Mukunja omusajja mmazeeko empira, omusajja ntulugunya, omusajja ntisanga ki. Buli lwe nnoba ne ŋŋenda ewaffe najja nga nannonayo, ne nnoba ne ŋŋenda ewaffe najja nga nannonayo. Ne bw'amanya nti oba nannobeddewo era amala najja nga nnoonyaayo. Mukunja nsaba onnoonyeze ekintu kimu. Manye omusajja ono oba alina omukazi omulala, nkooye okummanyira okummalako emirimu. Kati akutulugunya mu ngeri ki? Mukunja omusajja ntulugunya, mmazeeko emirembe. Buli lwe ŋŋenda ewaffe najja nga nannonayo, ate nga nnona mpitamu ne kumpi. Mukunja nkooye omusajja okummanyira. Ei, ng'olabye. Yandeka mu nnyumba ne nfuuka ng'oba ekisuusulu oba ne nfuuka ng'ekiki, naye buli lwe nnobeera gye mba nnobedde ng'era gy'azunga nnoonyaayo. Nkooye nze mukooye. Kaakati obadde oyagala ki? Omukazi oba talina. Wangi? Manya ekituufu kyali kyeki. Mukazi munno omunoonyaako ki, naye baakwana mukwane. Gwe sooka omanye. Tuuse. Kati gw'onobera ki, mugambe nti nkukooye, mutuule muteese ogende bulungi. Mmala kumanya kituufu kyali kyeki, oba alina omukazi oba talina. Kale nanti kavise tugenda okukola situjja kumanya oba alina omukazi. Ese. Gwe noonya kikyo, oli mukazi munno omunoonyaako ki, oli baakwana mukwane, gwe kati noonya kikyo omanye. Bwe mmanya Mukunja nti alina omukazi nga ntambula ngenda awo mba ntegedde lwaki omusajja ankuba. Wuliriza kyeggamba, gwe manya oba akwagala oba akyakwagala. Abakazi mubeerawo nga mugamba oli bw'atakubako tomanya nti akwagala. Ayinza okukuba kubya laavu. Mukunja nedda ssebo, eyo si laavu. Nze ngenda kunoonya oba akyakwagala. Kale ssebo, kankulinde. Beerako, beerako. Kale ssebo. Hello? Mukulu? Kiki? Ono Sali? Sali? Hey. Aha, obadde ogamba ki? Obadde ogamba ki? Kiki? Kyenkugamba? Ogamba ki? Naye lwaki teweesonyiwa mukazi wange? Mukazi, mukazi, mukazi. Mukazi ki? Gwe b'okwana tobamanyi. Nkugambye weesonyiwe mukazi wange. Bw'oba oyagala okunfunamu obuzibu, nziranga. Anti mukazi ki? Mbuulira mukazi ki? Nze mukazi, ah. Olowooza Mukazi, nali mukazi bangi. sikimanye nti wabba mukazi wange. Omukazi, olowooza nali sikimanye nti wabba mukazi wange gw'olina ewaka. Olina ewaka bambi. Ole bambi muganda wange. Oyo, oyo nawe akaddiye. Kati omuntu akaddiye oyinza okubeerako oyo naawe. Akaddiye emberebere zimuyiseyise. Emberebere ziri maviivi kati bannange. Jangu era oba omusimu mukimi, kuba kati nze ndaba akaddiye, kati Ssebo, oyogera obalaata. Eka naawe, twala, twala mukazi wo naawe. Baana naakamutwalamu abaana babiri, owoza bannange. Abasajja mwabaaki? Mwabaaki naye? Biri, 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 top, biri, biri, top, biri, biri, top. Eki? Top, biri, biri, top. Kakati gwe yogera ng'obalaata. Nonsogera bannange. Omukazi, omukazi yenna ayise, yise, takyategekamu. Nzaddemu abaana babiri, era sirigulaga ssebo nakubbira omukazi wo. Kale laba banna abo abasajja bamwe abamutya bamufuna mpola. Mukunja omusajja oyo agambye atya? Agambye atya? Ye ekisajja ekyo nga kimanyira. Emberebere zingiseyise. Lwaki teyaziraba luli nga yakankwana? Aziraba kati. Ani aziyonza olusozi gituusa ku zino? Mbadde ngamba nnyo nk'emisana n'eki. Ani emisana n'ekiro kati walabira nti emberebere zingiseyise. Musiru. Sagaana kuddamu kummanyira nze. Munnange bw'atyo bw'agambye. Ya, kale amanyiira n'okumanyiira. Kyagamba teri basajja balala bayinza kugayonka. Bannange embwa eyo banoonye. Noonya. Kaakati sooka oleke. First born. N'abaana abaddirira bonna bali ku bbeere limu. Bayonka. Ate naffe tubiwulidde, abalimba. Ate atya? Oli ekimuddusiza mbeerebeere, ate mbwazireeteefe. Ani azikandudde? Kati mbw ate oli adduse eki? Mbu. Kati ate mbu naffe tuwulidde mukamba noonye. Mukamba noonye, tugendera kwekweka nnyabo. Endobeso mugiwulidde. Omusajja agambye Yeyisaako. Omukazi agambye kagenda anoonye abazaagala. Anti kakati nkubulye mukunja, ngenda kuwaayo ekirabwako. Olaba emmotoka nga nkadde gy'oli, ogamba ekimotoka kino, ekimotoka kino, naye okimanyi emmotoka eyo bw'ogikwata n'ogitunda, gw'ogiwadde nga emmotoka yo esoboka, omanyi love gy'aba nayo, however much nti eba nkadde. Era wana nti gwe ugambye gwe gusoose abadde talina, kasita agimanyiira atandika ogisaba, naye ekimotoka Era wagimanyirira nga ebbanga. Muganda Magento, omwoyina omusayi gwa butumula asinga bulijjo. Yesebo Magento. Mwoyo omukyala naye alimba. Ye lwaki teyaganda nga nagamba emisana siyonkebwa, nayonkebwa ekiro kyokka? Bannange. Kakati awo tugenda otambulira. Amanya naponyiwa nekabowa, naye omusajja oyo alimba. Gwe munu lwaki omuyowa ku makya n'akawungeezi? Lwaki tomukaddiye? Alimba. Ate abasajja bayige, nze ndaba abakyala buli sayizi gyeri. Ekikwetuuza ku oyo nga gwe wali olina sayizi gyoyagala kiki? Alimba bukalukalu. Haji Kasulu ono. Naye kati omukyala kasita ategedde nti oli nti yavaako, ebiseera ebyo byaggwako, kati omwami aba tayagala kubeera awo waka nga talinawo mukyala, naye nga ye ebirungo ebyemutwala nga mukyala we yavaayo, naye nga omusajja alimbe yeneeyisa si nnungi. Sigadde neyaje Kasula ekabowa. Omukyala ebigambo omwami byavuddemu abiwulidde, tebinyumaamu n'akamu, sina byabuyigirize. Omukyala waddembe okuba nga yeeyongerayo, obulamu tebukoma. Amina nabbaale. Naye bannange, aha, abasajja bwe batyo. Naye nze kyembadde ngamba omukyala, omusajja tamwetaaga taagayo. Ekigendererwa kye ye abala nti yamuzaalamu abaana, kati anoonya bapya. Naye amuveeko, amuveeko, afune omusajja omulala, era bw'aba anobedde gy'anobedde. N'akabi kuweereza nze Namingo Rebeka. Bubano batamulagira gy'anobedde, naye yeekoze, era naye abadde akyamwagala. Kakati no kamulangira embeerera yeenonye. Nkugambye tozisekerera munnange, naawe gyojja. Lwakuba kale bwe tuba tuyidde tuba tetuziraba. Era obudde omwoki w'ennyama eggolero. Omusajja yakoowa dde omukazi oyo. Yamukoowa.